Atendeezwa gomeswe ekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo bagombogo Kyewagula Elizabeth Nkambwe gwaka si gwa kuzikira mbalamusizza bakika mu biti byammwe eby'enjawulo wepo na bonna abampuliriza mu mikutu egy'enjawulo mbalamusizza mu linnya lya Taata Tonda ne Maama Namugereka kansubire nti buli kimu olunaku lutambudde bulungi. Weewaawo ng'eggulo we nabasuubiza okubeera nga tukola oba nga tuddamu omusomo guno ogwa obulamu obutaggwaawo okusobola okubeera nga tutegeera engeri w'osobola okubuildingamu obulamu obutaggwaawo mu bwakatonda bwo. Oli wa ddembe mu bwakatonda bwo oba mu ssomero lino lye tuli okusobola okubeera nga olondawo era ng'osalawo kubanga olina obuyinza obwenkomeredde okusobola okubeera nga osalawo ekyo ky'oyagala okuba. So buli w'owulira oba w'owulira obubaka bwonna nga tebukwatagana na muzimu gwo nga tebukwatagana na mmeeme eyo oli wa ddembe okubeera nga ky'oba owulidde okuva eri emisomo gyonna mu nsi nga tegikkiriziganya na muzimu gwo okubireka then n'otabitwala n'osigala n'obulamu bwo kubanga obulamu bubwo. Weewaawo nga sinnaba kubeera nga mbayigiriza tekiniki eno eya obulamu obutaggwaawo mbaweereza ekifaananyi ku era nga we twakoze eggulo aba WhatsApp ekifaananyi already nkibaweereza mukitunuulidde engeri nga we tugenda okubeera nga tubreathingamu oba engeri gy'olina okubeera nga ossaamu then n'aba YouTube nja kiteeka ku vidiyo mukirabe engeri ky'olina okubeera nga okolamu kye tuyita obulamu oba okussa okw'obulamu obutaggwaawo. Mu ngeri eno nalagiddwa okusobola okubeera nga mbazzaayo mu ntandikwa ey'ebintu nga tukozesa obulamu obwa bulijjo. Olugero luno luyitibwa olugero olw'omwana w'omusambwa. Omwana w'omusambwa eyazaalibwa era nga yakulira era nga taata we ne maama we gy'ali Misambwa era gy'ayina akatiba ke kamu era mu ndowooza y'emu ng'abazadde be. Ekiseera kyatuuka omwana ono yatandika okubeera nga yeegomba okugenda ku ssomero nga bw'aba alaba bakulu be be yasanga okusobola okubeera nga naye abeegattawo. Naye mu byonna yasookanga n'abeera ng'ewaka n'afuna omukwano gwa taata ne maama n'asobola okubeera ng'akula era mu biseera yagenda yeeyongerayongera okubeera nga avubamu atandika okukola ebikolebwa obuto ayonka atemberera ate atandika okukola eby'ekito era nga bwe mumanyi ng'omuntu w'akula. Kituuka ekiseera omwana ono yeegomba okubeera nga atandika essomero era bazadde be baamugamba nti tewaliiwo mutawaana akaseera bwe kaliba katuuse ojja kugenda mu ssomero. Era ekiseera kyatuuka omwana ono naye mu kugenda mu ssomero mu kutambuza essomero yayina okubeera nga aggyibwako obusengejja oba qualities eza bazadde be asobole okubeera ng'atandika olugendo lwe
olw'okuddamu okwezuula. Mu kisanja ebyokusoma yatandikira mu nassale nga ly'eddaala erisooka nga buli ddaala lirimu katugambe oba okozesezza obulamu obwa bulijjo twala nti nassale yayina gauges ya madaala ya ddaala era nga gauges zino zaalimu emitwalo 2.9 gye yalinanga okutambuzanga ng'akyali mu ddaala erisooka gitwale nga nassale. Yatuuka ya graduatinga n'adda mu primary nga ly'eddaala eryokusatu. Jjukira amadaala g'agoba okubeera nga atuukirira ly'eddaala ery'12 lye yavaako, naye nga eddaala eryo yali liriko okuva mu lubereberye kati nga addayo okubeera ng'alisanga. Kati atandika eddaala erya primary. Eddaala erya primary yalitandika era nga w'olaba nti bw'obeera ng'oli mu primary waliwo ebintu ebimu innocently by'obeera tomanyi era obikola nga okwatagana bulungi ne gye wava oba ne bazadde bo. Emirundi egyo gyonna mu myaka era gye gimu kubanga jjukira buli ttaamu gy'oyina buli kiseera okubeera ng'odda ewaka, okubeera ng'ova mu ddaala erimu okudda mu ddaala eddala litwala emyaka emitwalo 2.9. So eddaala eryo yaliyitako era nga lyaliko okusoomoozebwa naye tekwali kungi nnyo nga newankubadde kwamutegekera eddaala ery'okusoomoozebwa okw'ekika ekya waggulu okubeera mu kye tuyita nga adolescence, eddaala eryokusatu. Nalyo lyatuuka omusambwa guno ogwali gwambala yunifoomu ez'enjawulo gwatuukamu. Naye nga njagala twelaboratinga ku ddaala lino eryokusatu kubanga ly'eddaala erisinga okubeerako eby'okusoomoozebwa ebingi. Bwe yatuuka ku ddaala lino eryokusatu yaliko ng'omusajja era yalaba engeri we beeyisaamu ng'omusajja era n'atreatinga omukyala we oba abakyala be mu ngeri gye yalaba oba gye bayisaamu. Taking example nti yali musajja n'abeera nga ajooga omukazi we ng'ayingira kikeerezi, amukuba, amuyolonga, n'olumu ye mukyala we yali lubuto n'amusamba, omwana n'akosebwa weppo n'omukyala naye n'akosebwa, sinakindi omukyala n'afa weppo n'omwana we, n'amala n'awasa omukazi omulala oba abakazi abalala. Akadde kaatuuka ng'alina okukyusa yunifoomu, addayo atunuulira obulamu bwe ne yeebuuza lwaki yakola ebintu bino. Akomawo ayagala ayite mu kasengejja ke kamu ke yayisaamu omukyala we okusobola okubeera nga expressinga oba okuyita mu bulumi bwe yayisaamu mukyala we. Akomawo mu time ey'ekikazi, this time ate nga si musajja naye nga mukazi. Aseetinze ebigezo ye kennyini by'aba alina, yeerondera omukazi, yalonda era n'amekinga sure nti omukazi ono oba omusajja ono gw'agenda okufumbirwa alina omujolonga okusinga
naye kye yajolonga mukazi we oyo kye yamukola emabega, era ye kennyini eyakidizayininga n'ajja n'azaalibwa ne bamuyisa mu bulamu bwe kennyini bwe yadizayininga okusobola okubeera nga awitnessinga obulumi obwo bwe yayisaamu mukyala we mu bulamu obwali buyise. Oba okitegeera? Naye mu ngeri eno yakaabanga ne yejjusa era ne yeevuma taata nti oba ye yamuteeka mu bulamu buno, ne yeerabira nti nno obulamu obwo bwennyini ye kennyini eyabudizayininga okusobola okubeera nga expressinga, okusobola okubeera nga alaba oba nga ayigamu ng'ayita mu ku lessons ez'enjawulo. Weewaawo tekyakoma okwo, yayita mu misomo egy'enjawulo, yabeerako ebisolo n'alaba we yali ng'ali muntu yayisa bubi ebisolo, nga ye nga kisolo ayisibwa atya, era mu kujja kwe mu biseera ebyo mu ddaala eryokusatu yabeerako omuti, era n'alaba obulumi bw'oyitamu ng'oli muti. Yabeerako ekinyonyi, n'alaba obulumi n'essanyu ne experience gy'oyitamu nga muti, era n'abeerako nga jjinja. Mu ngeri emirundi emingi egya uniform gy'azze ayitamu, azze experiencinga obulamu obw'enjawulo. Abaddeko omukulembeze, abaddeko omukazi, abaddeko omusajja, era amanyi obulumi n'ekyo kye bayita obutonzi, kubanga buli kimu akitesitinzeeko. Mu dimension eyo oba mu mutendera ogwokusatu, omusambwa guno ogwerabira okubeera nga kikye guli, era nga gwo kennyini gwatandika okubeera nga guva mu nnecha yaagwo ne gwegaana ekyo kyo kye kiri, ne gutandika gwo kennyini n'okweyokya nga bwe gugamba nti gwokya emisambwa, gwokya emizimu, gwo gwennyini ne gwerabira okweyokya, bwali bubuyabuya. Naye we gwaddangayo ewaka gwezuulanga ddala nga musambwa, nga newankubadde we gwajjanga gwerabiranga, era ne gubeera nga gwo kennyini ate matrix oba ekizikiza kikyasanga, ate ye kennyini kye yaleeta, kubanga ye kennyini ye yakkiriza okubeera nga akkiriza ekizikiza kino okubeera nga kimanipulatinga obulamu bwe, kubanga lino ssomero oba lye tubaddemu ssomero oba lye yasanga ssomero eryali lirina okubeera nga limuyigiriza obulamu obw'enjawulo. Weewaawo, so fumiitirizaamu nga ggwe, fumiitirizaamu mu bulamu bwo obw'enjawulo, otunuulire era ogeraganye ng'omanye nti waliyo bajjajjaabo, waliyo baganda bo mu biti eby'enjawulo by'ozze oyitamu, naye nga okufa si kufa naye kukyusa mbeera. Ekiseera otuuse okubeera nga weddiza obwakatonda bwo buli obw'omusambwa bwe weegaana, nga wajjanga nga newankubadde baakuteerawo okubeera nga bakuliikiririzaako mu kutya kwo okusobola okubeera nga emyoyo egy'ekizikiza gisavaivinga, kati kyekiseera osobole okubeera nga okkiriza obwakatonda bwo nga tebakukase, weddize obw'obulamu bwo obutaggwaawo. Sigamba nti nno
obeera tova mu mubiri gw'oba olimu naye obeera omanya nti nno oyina dimension endala gy'ogendamu oba oyina obulamu obulala bw'ogendamu okuexperiencinga naye ate nga tokakiddwa naye nga yeggwe abulonze okusobola okubeera nga weeyongera mu kukula kwo okw'obwakatonda bwo. So yeeyo story y'omusambwa gwe nange bwe tuyina oba bwe tuzze tuyitamu mu bulamu buno obw'oku nsi weewaawo. So nga we mulaba ekifaananyi ekyo kye mbaweereza, omuntu okukola kye tuyita oba practice eya omukka ogwa obulamu obutaggwaawo, nga arrows we zitandise osooka otandika okuwandiika number 8 oba kye tuyita 8 okutandikira mu luzzi olw'okuna oba olw'okumutima olugattaganya omubiri n'ensi ey'emyoyo, then n'owandiika nga w'oyambuka waggulu. Naye buli luwandiika oba buli kigambo ky'omentioninga oba obwakatonda bwo bw'omentioninga nga bwe ngenda okubirisitinga okikola oba ossa kye tuyita inhale oba okussa inhale emirundi 4 then nodda ku kigambo ekirala. Nti katugambe nti w'ogamba nti ndi kitangaala, okola cycles ezo eza mirundi 4 nga w'olaba. Zino practice oyina ozikola nga buli lunaku, si kukikola mulundi gumu, leka ebeere habit nga we mubadde mukola mu ngeri eri ey'ekizikiza oba gye mumanyidde kye kiseera olondeko otandika okubeera ng'okola practice ey'obwakatonda bwo. Kitegera? So buli kigambo oba buli cycle gye tumentioninga nti ndi kitangaala oyina okubreathinga in cycle eyo emirundi 4. Kati kugenda mu list ey'ebigambo ebyo by'olina okubeera nga oyogera, then n'okola cycle eza obulamu obutaggwaawo ng'osinziira ku luzzi olw'oku mutima n'oyambuka waggulu n'odda mu bwenyi, then n'okomawo n'okkirira wansi mu luzzi olwa Bethlehem olw'oku bbunwe, then n'omala n'oyambuka n'okomawo waggulu mu mutima, era nga ekifaananyi weekiri wenkibaweereza oba weekigenda okubeera ng'okiraba ku vidiyo ku YouTube. So bye bino ebigambo ndi kitangaala, then n'okola emirundi 4, ndi kwagala, no breathing emirundi 4, ndi ddembe, no breathing emirundi 4, ndi ssuubi, no breathing emirundi 4, ndi kisa, no breathing emirundi 4, ndi muyiika, no breathing emirundi 4, ndi butebenkevu, no breathing emirundi 4, ndi bumu, no breathing emirundi 4, ndi bwenkanya, no breathing emirundi 4, ndi mazima, no breathing emirundi 4, ndi muwanguzi, no breathing emirundi 4, ndi bumalirivu, ne breathing emirundi 4, ndi katonda owannaggwano, no breathing emirundi 4, ndi muganzi, no breathing emirundi 4. Then buli kibeere nga okikola habit okusinziira ku mutima. Kati w'ovaawo then genda ku luzzi olwa Bethlehem woba this time woba otandikira dootiyo, va ku mutima kirira wansi ewali Bethlehem oba ewagattaganya amagulu, we wali oluzzi olwa Bethlehem lwe tuyita oluzzi olwokubiri olutandikibwako Kristo wazaalibwa nga ava ku mutima
manya ng'ava Kristo wazaalibwa nga ava mu bwongo kye tuyita pineal gland, we wazaalibwa amazzi ag'omubisi gw'enjuki n'amata, then we gajja ne gagattibwa mu Bethlehem, awo ewagattibwa amagulu kye tuyita triangle, awo nga kikola nga triangle ndowooza, bw'ebeera skeleton ebeera nga like pyramid. So awo Kristo wazaalibwa, then we tugenda okuteeka essira. Kozesa ebigambo bye bimu, osobola biwandiika wansi, kozesa ebigambo bye bimu, then era kola cycle, this time nga etandikira awo ku bunwe n'eyambuka waggulu nekkirira nejja ku bunwe eya Bethlehem, this time nekkirira neyita makkati g'amagulu go n'ebeera nga ekoona ku luzzi olugattaganya obutonzi oba obugattaganya emirandira gy'obutonzi bwo obugattaganya ggwe muntu ne maama nattimba oba n'obutonzi obw'ettaka kye tuyita ekibatu ky'ebigere ebyo. Kati oluguwa olumu lubeere nga lukola ngera nga lwobadde oluyisa ku mutima, this time luyite emabega ludde ku bunwe, then lukkirire paka ku bigere wansi, then luyambuke bwe bityo, era emirundi eneena nga bw'oyogera ebigambo ebyo. Weewaawo yekyo kye bayita obulamu obutaggwaawo. Ekirala kye mbadde njagala kubayigiriza ye gye bayita ekitangaala kye tuyita okukola okubwatuka ekitangaala. Gwe kennyini osobola okulaba nga naddala nga tonnaba kwebaka oba oba ofunye obudde obuli free time, osobola okubwatuka ekitangaala kye tuyita light bomb, kitegeera, naye ng'okozesa imagination ng'olaba gwe kennyini obwatuka ekitangaala kikuveemu, ekitangaala ekyo kibeere nga kiringanga musoke, era nga lights ezamusoke ze twasomye eggulo, naye this time kibeere nga zikuvaamu zibwatukira eri ensi, kitegeera, kubanga ye mission eyakuleeta kusobola okubeera nga ogabanya ekitangaala oba okuleeta ekitangaala eri enzikiza y'ensi eno, so laba nga explodinga, kitegeera. Ekirala, abali mu makomera, bantu baffe mwenna abali abakwatiddwa, practicing ebintu bino, ababonyaabonya, ababateeka oba mmanyi nti nno bangi, of course tosobola kubeera nga bafuna obubaka buno mu makomera, naye abasobola okubeera nga babakyalira, mubagambe buli kiseera babeere nga bakozesa amaanyi g'ekitangaala ekibatuddemu, nga we bagamba ti ndi kitangaala, nsindika ekitangaala eri Uganda oba eri NRM oba eri abo ababakutte oba eri abo ababagenda batulugunya, abasindikire ekitangaala, babasindikire okwagala bo kennyini. Neutralization ey'ekitangaala ekibavaamu egenda kukakkanya negativity oba omwoyo gw'ekizikiza ogubatuddemu, basobole okubeera nga bakkakkana. Kambabuulire, techniques zino ez'ebitangaala oba ez'ekitangaala nga tuzikozesezza, ng'omuntu azikozesezza ne we lubeera lutalo nga lugenda kutandika, katugambe nti barracks ekyaginze ng'egenda kutandika kukuba oba bali mu position okukuba amasasi, nga mwegasse abantu abawera ne mubeera nga mufuna obudde okusindika ekitangaala eri ensi, okusindika ekitangaala eri amagye, okusindika ekitangaala eri gurupu y'abantu abo be mulowooza nti bakozesebwa amaanyi ag'ekizikiza, muneutralizinga amaanyi gaabwe, then ne bakkakkana ne badda mu foomu yaabwe eya originality
eya ekitangaala. Temwenyooma, manyi oyita mu bulumi bwe bumu gwe nange, naye kozesa obuyinza bwo. Tandika okubeera ng'osindika ekitangaala eri eggwanga, tandika okubeera ng'osindika ekitangaala eri ekika kyo, tandika okubeera ng'osindika ekitangaala eri tribe yo, tandika okubeera ng'osindika ekitangaala eri ssemazinga wa Africa. Olaba nga ebitambula ku ssemazinga wa Africa tebikusanyusa, era buli lunaku practicinga ekyo. Tandika okubeera ng'otonda kubanga ekiseera kyo kituuse. Ebyo by'onyooma bye bigenda okubeera nga bikutaasa. Tonda ebiro by'oyagala okubeera nga bibeera ku ssemazinga wa Africa oba mu ggwanga oba Uganda oba mu kika oba mu famire yo, bitonde ng'otonda ebiro ebya kitangaala, ebiro ebirungi, ebiro ebyo by'olowooza nti oyagala eggwanga libeeremu oba ng'oyagala famire ebeeremu, okukwatagana, okubeera obumu n'okussa ekimu. Mu mbeera zonna gwe just be positive. Try okulaba nti tobeera negative, nebeera positive, osobole okumalako oba osobole okubeera ng'ogabana mu bumu. Ky'olina okutegeera mu nsi gye tugendamu eri already mu making, already weeri tugenda kuva mu kubeera nga tweweereza tudda mu kuweereza abalala. Twakirimu naye twakivaamu, mu kuvaamu twasereba. Kye kiseera tuddemu okubeera nga tweweereza abalala, tweggyemu omutima gw'okubeera nga tweweereza nga ffe. Ebika byonoonese okubeera nga twetunuulira mu kwetereeza nga ffe abasigadde balyetereeza. Nedda, y'ensonga lwaki nze buli kiseera mbasomesa abantu abajja mu inbox nenkugamba nti oba otandika okutambuza ensonga z'abakama abo mu luggya lw'ewammwe, weggyemu ekintu ekigamba nti nno bali bavumirira oba tebabyagala nti nze kanneefeeko nga nze. Nedda, kola ku lwa buli kinnoomu, kola ku lwa buli muntu mu kika kyammwe oba mu luggya lw'ewammwe. Kye bayita okwagala okutuufu, kye bayita lubaale omutuufu. Okitegeera? Kikole ku lwa buli kinnoomu. Service for all, not service for self. Tulina kubeera nga tuli baweereza eri buli kinnoomu. Era gye tulaga mu maaso myaka nga 2 oba 3 tugenda kubeera nga tulina eggwanga lifugibwa omukulembeze omu nga twetwala bumu nga aba planet y'emu kubanga tuli baana ba endeemu. Naye mu byonna waliwo akasengejja akajja mu bbanga eritali lyawala. Siyagadde kutiisa naye njagala otegeere, osalewo ebigenda okujja, salawo bulungi. Gwe ategeera oba eyazuukuka, lekera okubeera nga okola entalo n'abalala. Nedda, gwe nywerera ku mazima gwe g'oliko, todda okukaayana. Making sure nti making vibrations nga ziri high, tereeza obuwangiro obwo nga newankubadde abamu bagenda kuweebwa chance obutaddamu cycle ez'emyaka emitwalo 29 kuba nti beefuula bagezi nnyo naye bagenda beesingira ku cycles zazze akola, then ne polarity zazze, n'amasannyalaze oba ne positivity oba love jazza expressing mu incarnations ze ez'enjawulo, naye tekigenda kukoma ku ekyo kyokka. Waliwo punishment.
gy'agenda okufuna. Era rim eri already laid buli muntu yenna eyasuula obuwangwa bwe tekigenda kuggwa that simply. Naye tukyalina obudde okubeera nti twetereeza. It's up to you. Oba omuyita sitaani, kati sitaani agenda kukulamula, oba si kyekyo ogenda kuddayo oba ogenda kutwalibwa ku mwaliriro omulala osobole okubeera nga paka w'olitegeera nti jjajjaawo si sitaani, kubanga ggwe kennyini oli musambwa ke kagero. Olina free will okusalawo. Akaseera kajja era katuukiridde. Osobola okulowooza nti neerogozza, naye waamanyi ekiseera kiweddeyo eky'okuzannya. Emyaka mitono egisigadde, akaseera kasigadde katono okusobola okubeera nga otegeera obwakatonda obwo obukutuddemu, osobole okubeera nga obupracticinga ate obeera ekitangaala n'okwagala ekyo kye watondebwa okubeera ng'oli. Musambwa munnange, weewaawo ndi kitangaala, nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi ddembe nkusindikira eddembe, ndi bumu nkusindikira bumu, ndi mazima nkusindikira mazima, weewaawo. Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo, mbaagalanya.